Obutafana nako mirundi giyise olunaku olwaleero omubaka omulondo wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya abadde ayambadde entalabuusi kyokka ng'ali ku mpiso ekiraga nti abadde ali ku bujjanjabi. Oludda oluwaabi tuleese abajulizi bana okulumiriza Ssegirinya ku musango ogugambibwa nti yaguzanga ennaku z'omwezi 22 March w'omwaka guno. Ku bano kubaddeko atwala poliisi ya Mini Price mu Kampala Flavian Cementa, akulira ebikwekweto ku poliisi ya CPS David Nahamia n'abasirikale abalala babiri. I saw one Ssegirinya and others holding placards. Did you go to school before joining the police? I did. Where? GSS. GSS. In which year? I was in GSS. Years have disappeared. What did you come out with from GSS? Medad Lubega Segona Kaliamagwa, leader wa Muhammad Ssegirinya, ajunguludde obujulizi bwonna obuleeteddwa mu kkooti era n'asaba omulamuzi aleme kubwesigamako kubanga bonna be babadde boogerako nga babitankana naddala obudde Ssegirinya bwe yaddizaamu omusango guno. Look at this book called the Constitution of the Republic of Uganda. Read 29.1. Every person shall have the right to go to D. Freedom of assembly and to demonstrate together with others peacefully and unarmed and petition and good. Was Ssegirinya armed? I don't know because I wasn't at the scene. From your inquiries, was he armed? He was not armed. Ssegirinya atadde akazito ku bwapoliisi ng'amubuuza yawandiika statement eyaleeteddwa mu kkooti era nsimenti oluvannyuma akkiriza nti obujulizi bwe bulimu ebituli ssaako n'ebirumira. Did you recover a stone from Ssegirinya? But I did recover a stone from the Ssegirinya. Do you have any complaint relating to the stone apart from you? And they were coming from Ssegirinya. Thank you. Ekiddiridde ebibuuzo ebisinga nsimenta tabizzeemu era obwedda asirise okutuusa omulamuzi lw'amulagidde abidde mu lwampaka. Omusango oguvunaanibwa Ssegirinya gwe gw'okutiisatiisa omuntu okumutuusa obulabe kyokka nsimenta bw'abuuziddwa gwe batiisatiisa nga tamumanyi era ne mu kkooti tabaddewo. Like I said, that's the SP Nahamia who had brought him in. Good. You're holding that file. True. Show us in that police file where Command Nuisance is. Ssegirinya, oluvannyuma asabye omulamuzi Gladys Kamasanyo atunule mu kweyimirira Ssegirinya. Omulamuzi Kamasanyo akkiriza Ssegirinya okweyimirirwa ku kakalu ka bukadde busatu ez'obuliwo ate abamuyimiridde obukadde ataano nga si za buliwo. Tanyufu nnyo ng'omuntu kuba Ssegirinya because musajja mulwanyi. Ekitukoze obubi omudidi gw'ensimbi era nti ekitali ajaali abadde akola. Naye ate tulinnya mirundi okwakkuliza obw'amaanyi kkooti bw'etutaddeko era bulinga obulaga nti kabadde kagenderera fungire mu kkomera. Ssegirinya wakudda mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 12 May omwaka guno ogwa 2021. Stella Nandaula ne Richard Mwanje, BBS Telefaina, Gambuuze. Kale, Kiza Ssejjemba.